Wanga ne yongera iranga mukwe yongera yo ngada kada ko ewo mwana mulenza manyi dwanga lili puzzle nabe munange a wiki ewedde omukulu Dr. Jessica Million aina statement je yakola mu interview iranga yali agesa ko kuba anyway Clever J yatandika ensonga zino Clever J yavayo bwatu nabanga saba bato eri Dr. Jessica Million so Dr. Jessica Million kubanga mwana kula namudamu namgamansa munange goli mwana bwana I'm a doctor I'm a legend ali so kwa obatolinga kwa kone kubana bafabali mu music industry ya Uganda ndabe mwono chikuba nage ndio kenero woze eranga mkutandi kila dala obotandi kenani oba mkuwani anyway I think tandi kaneli li pazoyo luna bekaza kukwange jeje miaka jo kwenye size yo abo beba tuwa cheke doku wangu obatolinga nabo so tandi kaneli li pazo wanobo mmaliliza the njakula wechinda kuna hizi nga Dr. Jessica Million I don't have time ochitegeira so wanobo chumaliliza nja chitunula munda be naitandi kanaba abana abatototo toyambu katobuka nyo wangulo inzo kuvayo nogwa erange chintu chino lili paza wa ya chuli angabo mainti ya musadi ya tatira kusiva zikuweya butele vya reacting ila uku nsonge yo na gamba wanange meya to be Dr. Jessica Million no chinkolotia onga totia ne Clever J Clever J ya nyoyo o musadi ya avena kusedi inga avuka bubusi tayimbo utani kucho kungatano mtu wafanagana kubada zewe nari kusaba bato na kusaba mtu mulala eranga mkasera karuka soke kutoseko ebigambo Dr. Jessica Million ibiye ya damu Clever J ebiyale chali lipazo kubanga nyiga ate butene vumare kutoseko ensonga ya lipazo pamumpe kwe ya saba bato kwe ya saba kolabo ya saba ani ya saba ya saba ya Clever J wa Uganda wangi mfuna mwonji mwana wa Uganda wa chitata wangi so zensuida tuwa tukeza hapo kulabanti tu kuzao mkulagana umasu gaba na finga wa Uganda ila chwa na mugama ziki nyeza ya itali chitese mugama wa Clever J tukenu msutu ya kachi maka yamba kachi wabaga mbo ya gara kwa ya gara badato ibi bigabo ibi njabi ya nukula kubudi wa mtu na insu ila tuwa yisoke de kuchidi chito chidi mu okuwanti chizima de industry ya fini kati kilema ndi mbazi makakala niwako na fuka waka vika di mwana jasa wa mbato katuwe nama la kilema jani mwana kubaga kukumba kilema jibe nama la muwabato kwa mwana mwibichi nambasa la chumwani kilema jibe hili pazo ya sika kwa sika kwa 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 Mutele vumunango mkula wea yongere nanti lili pazo yomu kwa baba sana kubatoli inga ne Clever J atenga ye lili pazo ye ulida amanyi timbutofo ata Clever J siye teke doku wa saizi ye denga mkasele kano ato mkulu lili pazo wetuwa waya waya muko na ye edanga ye ya somolo kubanga enso ungeno ajano kulabuati kusoke la dana Dr. Jessica Million muwe chitivwa kubanga era yomu kubali polisi yange eyabalodi meya era nze Kamili yonya akimanyi bulungi muyita anko obalodi meya bwemba simuyise anko muyita lodi meya kesebo ekintu Dr. Jose Kamili yoni kyakoze kulinga kunti obola akuti obodde anti obodde era njagala okugamba ekintu mati Kamili yoni kyakoze okungeraageranya mu mbeera eringa eyo na ngamba ngene mbato linge ne Clever J mulalu Clever J mulalu Kamili yoni sigenda kumusonyiwa sigenda kumusonyiwa era Kamili yoni ya ino kuvaya netondere chosobola kunjolonga chenkani dao kunti obola nzeriri pazonze na nukwa tano ngeraageranya no muntu nga Clever J mulalu ya gwedaru Clever J mulalu tosobola kumuteka kurevo yange bobo ya gala Clever J tosobola ganti Clever J yamba tolingene lili puzzle yandi ogende no lili puzzle na atakata ko owolu nabe kare yandi ogende lili puzzle kubaje mamuogera ko neye katoku ata kulinya note kakolu nabe majabita buse Kamili yoni mwanye chitibu alodi meya wange achimanyi burungi era tulitubande tukende na kolo liimbe wa digibawa twali bakulukola wiki ewedde naye nga ali bize ne tutasobola dukola naye Dr. Jessica Million ekintu kyakoze okunti obola simuti obolangako simuyisanga mu maaso naŋŋamba nkole bato ne Clever J anti obodde era singa tanneetondera mu nnaku kumi ngenda Kamili yoni mutwala mu kkooti ogenda muwabira nti akuyobodde simutute mu kkooti manyi musajja kati wakiagala
munabya bufuzi agala bwa meya manya agenda kunneto ondera kuba tasobola kunti obola chenkani dawo yandi badde bira bato na agamba kireva jage nda bato lingene big eye Mutsenevo omukulu bwato bwe yatabukira ddala Lily Puzzle Matiti on this one. Thank you darling. Wabale kubeerayo mu field yeyo nga nawo kikwasaganya era nga munage yagamba Dr. Joseph Kamina tusaba kubanga nti oba olwotyo onga tutya n'omusajja omulalu Clever J. Omusajja Clever J ayina kuba tolingana matunga big eye not nze Lily Puzzle lundabe banaye wangeze wala Mutsenevo ennaku yamuweza aliziweerako ddala abe nga amwetondera oba si kyekyo ajja kumukuba mu mbuga z'amateeka nenga munange wetwogerera ku nsonga eno ate Lily Puzzle yavuddeyo through her Facebook account enategeeza abannayuganda nti ensonga eno ebadde tuyombya nze ne mukulu munnange Dr. Joseph Chameleone Mayor to be away Kampala tulabika tugisootinze era bwe tutabeeredde mu kamera twasobodde okwogera ku nsonga zino ng'abantu abakulu era Mutsenevo n'asuubiza nti Dr. Joseph Chameleone nabanga asuubiza Lily Puzzle nti agenda kuba amwetondera ku nsonga zino era munnange amusonyiwa okubanga kwegamba example yaleta yali yeerabira nti oli ayogera ku ki ayogera ku lunnabe era nga mukaseera kano tuli basanyufu nnyo nnyini ddala lwa nsonga basinga bannayuganda mwagala nnyo ebintu ebyonoonese neno olwa Dr. Joseph Chameleone Lily Puzzle lwawedde lwa nsonga basobodde okwesootinga behind the cameras basobodde okubanga besootinga omukulu ne yeetondera mukulu munne era ensonga bwetyo nebangeggwe era nga Lily Puzzle is extremely happy about it okubanga yes however much Dr. Joseph Chameleone aludde mu music industry ya Uganda is a legendary yasobodde okubanga atakkiriza okwetonda n'okukkiriza